Heart. Chimanyi, nchi osoro funa event planner and manager okute kila tekiri umukolo gogo na kati osoro kumufuna nga mulokole obuta funa stress yona BGP events biba ntoba tufu oyegala keksi ebifana nye pidungi ne video motoka zaba guli mubikebi enja ulo changu tukuyambe tukule decoration aliku mulembe twina bridal gowns ni changing wear obutebe tentsi abafumbi abalungi sako PA system echuma echisunsulo bulungi Atinga tukunene ni budget yo mukolo gwo eje mu nsawo yo sakuba asha zibaffe abali smart abataswaza mukolo gwo nabogezibe mikola abalunji bakatumwa atinga tusubana kufunira reception yo mukolo gwo katuyagala suti makanzu akatwalibwa kubuko obagomesi tubikufunira kubisara ibirunji big p events bwiteke ko mukolo tukuleje na bayimbi abasanyusa bagenyibo sako kola selection ye nyimba izigendira ku mukolo gwo Esimu 0775-8-3-1 Oba tusange Facebook page ya fe Oba Twitter, YouTube na Instagram Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions BGP Events Tuewayo for excellence, flexibility, time, integrity and hard working BGP Events Likinga, subscribinga, uvogo berere Ero ya nilise numu lala Bionabia Oh,
obadde webuuza omuntu asobola okwasaganya omukolo gwo ne gunyuma nga tofunye na stress. BGP Events be bantu abatuufu bategese emikolo mingi ate nga tebasosola omuli embaga, okuwanjula, obubaga obutonotono obw'enjawulo, Blessed Gospel Promotions and Events era ebategeka ebivvulu, crusades, conferences, zi seminar ate nga bapromotinga n'abayimbi n'ennyimba eza gospel yeka. Balina ba ashers abalungi, abalokole, abataswaza mukolo gwo, bakolera selection y'ennyimba z'oyagala eza gospel gwazagala ku DVD oba ku kaflash, oyagala nnyimba za mikolo, za Christmas oba za akabagako. Zonna bazikuselectingira, batuukirire gwayagala audio oba video production, music direction, okuwandiika ennyimba, oyagala sindika message nnyingi, bakola graphics ne designing, balina ne ba service providers abeesigwa be weetaga ku mukolo gwo. Blessed Gospel Promotions and Events bw'oba w'omukolo gwo tewejjusa, gw'abaagala bakubire ku ssimu noti 775-86-81 oba genda ku Facebook page yaabwe Blessed Charles, Blessed Gospel Promotions, BGP Events, Excellence, Integrity, Time and Hardworking.